Eyavuganya ku kifo ky'omubaka wa Parliament wa Namisindwa County era nga yabadde akulira ensonga z'amateeka mu kibiina ki National Unity Platform Anthony Wamiri avudde mbulamu bw'ensi eno. Olunaku olwaleero ku Lwokusatu, Ssenkaggale w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ayise ku mikutu gy'egyenjawulo n'ategeeza nga Anthony Wamiri bw'afiiridde mu ggwanga lya Amerika gye badde afunira obujjanjabi okuviira ddala mu mwaka gwa 2021. Wamiri yasooka kuddusibwa mu ddwaliro lya St. Anthony Medical Center Kasangati nga lino lisangibwa mu disitulikiti y'e Wakiso nga yatwalibwayo mwezi gwali gwa 5 2021 nga yali alinamu okulumizibwa mu lubuto. Nga wayiseewo wiikisi ezaawerako, ono yaleetebwa mu Kampala kyokka oluvannyuma n'atwalibwa mu Boston Medical Center mu Massachusetts mu ggwanga lya Amerika ng'era gy'abadde afuna obujjanjabi era nga kyategerekeka nti ono baamusanga ne kansa ng'atuuse ku mutendera ogwokuna. Wamiri y'omu ku bannamateeka abaakiikirira Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kuwakanya okulondebwa kwa Yoweri Kaguta Museveni okwa 2021. Anthony Wamiri abadde munnabyabufuzi ate munnamateeka omukuukuutivu ng'alina ne kampuni y'amateeka ya Wamiri and Company Advocates wano mu ggwanga lya Uganda era ng'ono abadde mulwanirizi wa ddembe ate omusajja munnabizinensi. Anthony Wamiri bamuzaalira mu disitulikiti y'e Namisindwa mu kitundu ekya Bugisu mu buvanjuba bw'eggwanga lya Uganda. Emisomo gye yagitandikira kamwokya Islamic Nursery Primary School nga wano we yava n'agenda ku City High School e Kololo ng'era wano we yava n'agenda e Busoga ssaako ne Tororo College okusoma olevo ye. Wamiri oluvannyuma yeegatta ku Uganda Matters High School Lubaga okusoma emisomo gye gya elevo. Oluvannyuma ono we yava n'agenda e Makerere okubeera ng'asoma degree mu Arts. Obula degree eno teyagisoma kugimalako era bw'atyo n'adda mu kusoma obusomesa ng'alina private sponsorship wabula eno yali ya kitundu nga yunivasite yemusasulirako kuba maama we yali sekuritale mu department ya education. Obula nga Wamiri yakasoma weeks 2 mu busomesa, maama we yafuna ekirooto era n'alaba ekigambo ekinene ekya justice ekitegeeza nti amazima n'obwenkanya era nga wano maama we yategeereza mutabani we kirabika kekadde abeere ng'akyusa ava embusomesa abeere ng'asoma amateeka. Kyokka Wamiri kino yasooka kukiwakanya ng'agamba nti kkoosi y'obwamateeka ya bbeeyi nnyo ate nga yakusomera emyaka mingi ekintu ky'atayagala. Wabula maama we yalemerako okutuusa nga mutabani wakkiriza n'agenda mu kkoosi y'amateeka. Wamiri yasoma diguri mu mateeka ku ssettendekero wa yunivasite okuviira ddala mu 2000 paka mu 2004 era ng'ono bwe yamaliriza yeeyongerayo ku Law Development Center mu Kampala. Wamiri era yafuna ne certificate mu International Human Rights ssaako Good Governance oba enfuga ennungi nga zino yazifuna mu Copenhagen Business School era nga yafuna ne Masters mu Domestic Human Rights okuva ku ssettendekero Makerere. Wamiri ye yatandikawo Wamiri and Company Advocates era ng'ono abadde ne bannamateeka 8 be yawa emirimu ssaako n'abalala baatendesa abasoba mu 300 era nga kampani y'eno yatandika mwezi gwa 8 mwaka gwa 2008. Wamiri abadde looya okumala emyaka egisoba mu 13 era ng'ono abadde alinamu obukugu obw'enjawulo omuli okubeera ng'akiikirira abantu abavunaanibwa emisango egya naggomola omuli obutemu ssaako n'okulya mu nsi olukwe. Wamiri yaliko omulamuzi wa kkooti etandikirwako mu disitulikiti y'e Nakasongola era nga muno yaweerezaamu okumala emyaka 3 okuva mu Septemba wa 2009 okutuuka mu Gwokuna 2011 era ng'oluvannyuma ono emirimu yaginnyuka era bw'atyo n'asalawo okubeera ng'essira aliteeka mu kuddukanya kampuni ye. Wamiri amateeka yali yasoma gonna wabula ng'okusingira ddala ye asinga kwettanira mateeka ga ssemateeka okulwanirira eddembe ly'abantu, emisango gy'ettaka egya naggomola kyokka nga n'ebiseera ebimu omusanga mu kkooti ezitandikirwako nga kw'otadde kkooti ezuulira emisango gy'emirimu era ng'ono bw'aba akukiikiridde mu musango gwonna mugenda okumaliriza omusango ng'olulimi mwogera lumu.